such a moment. Ngabantu bonna batabuddwa. Ng'ekyokuddamu tebakiraba. Ekyokuddamu kiri kimu ye Yesu yekka. Talina kisobola kumulema. Si mu famire yo. Si ku mirimu gyo. Si mu mbeere genda maaso ng'abantu bakunkumuka. Akyasobola okugolola omukono gwe. N'alokola ensi yaffe kubanga talemwa. Ye Katonda ekiddukiro kyaffe. Tukyasobola okumukoowoola n'awulira. Tukyasobola okumuyita n'alokola eggwanga lyaffe. Tukyasobola okumuyita n'abaako ky'akyusa. May you take all the glory even this moment. May you show your glory and your power unto your people. Kubanga oli Katonda atalemwa. Tukuwe chitiwa.
Kusa Insinge Fuku Sengen Yanja Babu Zaliwa Aliwa Kwetwa Urira Ea Yaula Mwen Yanja Nali Sabantube Emene Bamu Kulu Ea Tamula Nabantube Ea Kola Ebye Unyo Tunda ese mueta galero ye katone ye kweka na yetaliwa na singa tunonya agamo kusaba kwambe kwetu sabanga tumwetaka ye katona tachuka emirembe nemirembe Tapanga yo, uchifoe aturanga Oyo, ye katone ye kweka Na ye tali wala singa tunonya Adamo kusaba kwa fe Kwetu sabanga tumwetaka Ye katona tachuka Ye mirembe ne mirembe Tapanga yo, uchifoe aturanga Tapanga yo, tata, tapanga yo Uchifoe aturanga Muita kulira Kubanga tapanga yo Esana zazi ulire vikulu magimagi Tapanga yo Inworship.